abaana bano bye boogera bituufu oba bali mu content. Njagala owulirize ebigambo bye boogera. Namutebi Rebecca nzikiriza okugenda e Dubai okukola omulimu gw'okwetonda n'okusasula dola kakaaga ze bantaddemu ndalinnya eno nyengenda. Nze Namisi Amina neewaddeyo okugenda e Dubai okukola omulimu gw'abamalaaya. Ngenda kusasula boosi wange dola kakaaga male nkole ezange nga sikati. Nze Nerisha nkiriza okugenda e Dubai okukola ssente za mukama wange ngenda kwetonda sikakiddwa dola kakaaga. Bannange wekibanga ddala ono si content nga kituufu abaana bano bali mu kutwalibwa Dubai babe nga bakola obwamalaaya. Omuntu atambuza abaana bano yaani? Era omuntu atambuza abaana bano okubatwala e Dubai okukola obwamalaaya lwaki tanoonyerezebwako? Uganda wano wetutuuse. Bagenda Dubai, mpulidde bagamba nti bagenda sooka bakola dola kakaaga nga bazisasula oyo boosi waabwe abatambuza. Kati bamala okumalayo dola kakaaga buli omu zeni balyoke batandika okuba nga ze bakola zaabwe. Okusinziira ku bantu abakoleddeko mwezi ensinga bakola obwamalaaya, ebintu bye banyumya. Bano abaana tebamanyi kintu kye bayingirira. Kuli kufa na kuwona. Ovanga ku muntu agenda okutunda ew'omuntu naye nga bagenda kukozesa buli kasasiro yenna. Buli bintu byonna ebyaswakaba nga bagenda bikukozesa, bagenda kukozesa mu maaso bakukozese naye mabega n'ebiddako nga tewali no kubanga ye aba akuguze. Banange simanyi Uganda yaffe oba kyendaba kyemulaba. Uganda waliwo ebintu bye tuwalibadde tusimbako nnyo essira era ng'ab'amateeka oba ne ba ministers nga babitunuulira nnyo, naye ebyo ebintu tebitunuuliddwa era babisuulirayo gwa naggamba, kyokka ate ebintu ebitalina mugaso ne babiteekako nnyo essira. Balinga abagamba nti baagala Uganda oba abaana aba Uganda bayonoonekere ddala. Ngenda kuwa example. Waliwo akavubuka ke bayita ka Pius. Otunulire n'abavubuka abali ku social media nga bo bamanyikiddwa bali babisiyaga. Bavubuka bato bali mu 20s. Mulimu n'abato abatanatuuka mu 20s nga bali abisiyaga. Oyo omwana Pius yalema Minisita Balaam. Yamulema. Naye nalabye ku nsonga za Chosen Becky nga bawandiise ekiwandiiko era nga baagala okuba munange nga banenya Chosen Becky olw'okuvaayo n'akwasa abaana ebipande. Naye nga ne Pius yabalema bamukwatako n'abalema ne bamulekererayo nayonoonekera ddala. Toyinza kungamba nti akakaana si kali kabisiyaga. Njagala otunulira abali ku social media nga bamanyikiddwa kyere bali abisiyaga, abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi batambula kyere nga tewali abakuba ku mukono. Simanyi oba mu Uganda tulinamu omuntu asponsoringa ebisiyaga nga munene, simanyi. Naye ensonga ezitalina makulu tuziwadde obudde, ensonga ezirina amakulu ne tuzireka. Abaana bano akadde kano bwe baba nga kituufu ddala nga bituufu nga si kontenti. Abaana bano feesi zaabwe zirabise bulungi nnyo, baali badde banoonyerezako famirizi zaabwe. Abazadde kati mwesibe ezo, omwana we agenda kubula ewaka olowooze nti bye bya bulijjo omwana yabuzeemuko oba yadduse na kalenzi oba bakisala mutwe be baamututte. Mukwano ng'omwana wo baamututte kumutuwala Dubai agende mu bwamalaaya. Onoonye omwana akubulire ddala ng'omwana yafuluma dda Uganda nga baamutwala mu bwamalaaya we biba nga bituufu.
buno obwana feesi zalabise banoonyereze ku bazadde baabwo, then abazadde abo baba nga bebaawayo abaana bano osanga bayinza okuba nga bamanyi omuntu oyo atambuza abaana bano okubatwala okukola obwamalaaya. Banange wano kiba kisusse. Abo abaana emyaka gye balimu mito okuba kusoma balinganga mu P6, P7, senior 1 wekuba nga kusoma. Naye basazeewo bagende bakole obwamalaaya. Obwana buno babukwata ne babulimbalimba ne babusuubiza ensi n'eggulu ne babugamba eri biki balina engeri gye balimbamu obwana buno ne babwagazisa ekintu ekyo. Kati singa tufunayo n'emisomo abaana bonna ne bamanya obubi obuli mu bwamalaaya oba obukoleddewo oba obukoledde Uganda oba obukoleddewa ne babalaga ekibi ekibulimu. Ne baleeta ne ku bantu abo baali bakozeeko kweja emirimu kubanga bavaayo ne boogera ebiri eri bannange bikaabya amaziga. Ne bafunako ku misomo bwe gityo. Osanga omwana ayinza okufuna omutima ogutta n'agamba nze sijja kgenda mu bwamalaaya. Nya otherwise nze ndabira ddala nga Uganda eringa yaweebwayo oba kwonooneka abaana bonoonekera ddala. Baminisita abakola ku nsonga z'abaana ebintu ebitalina makulu babiwadde amakulu. Ebintu ebirina amakulu ne batabiwa makulu. Ne batabitunuulira. Simanyi wabanga content bwabanga si content abazadde abaana mubakuumire ddala nno. Otherwise abaana baffe bagenda batwala mu bisiyaga. Abaana baffe bagenda kubatwala mu bwamalaaya omwana akubuleko lowooza ebyo ebya bulijjo nga yagenze dda nga alina gye bamukuumira bagenda kumufulumya ggwanga. Obwo obwana suubira nti bazadde baabwe bwanga bulina abazadde nga tebaabulonze ku street omanyi mulimu abaana abawagguka like ne bava ewaka ne badduka. Bwe baba nga babasanze ku kyalo ne babebulimbiralimbira eyo ne babasuubiza ensi n'eggulu bagenda kutuuka eyo bakaaba amaziga. Nga ne ssente ze basuubira ze bagamba nti we tumala okukola $600 ne tuziwa bosi ezituddako okukola zaffe nga n'ezaabwe zennyini ze basuubira okukola tebagenda zikola. Mugenda kuzikola mukomengawo bosi wammwe bajjeko ng'abawaako busammambiro bwe babeezaawo. Bannange Uganda nene oba ensi zonna bwe zityo oba ensi zonna bwe zityo ndowooza nti osangayo ebintu mutufu ebiwawaaza amatu n'ogamba bannange Mukama atusaasire kye nnyinza okugamba.